Kale video eyo nga bw'ogiraba nze nabagambye kintu kimu kyokka nti omwaka guno gwa 2024 omuntu atanaba kugwa mulaavu, omuntu atanafuna muntu amwagala, enensi wandibadde ogisiibula busiibuzi n'obula n'ogenda eyo mu planet Mars oba planet Earth n'obulira eyo naye nga weebale nnyo okutulaba wonawe osinza okubanga ati otulaba tukwebazaako emirimu egy'enjawulo gy'osobodde okubanga ati okwasaganyako olunaku olwaleero olunaku nga luno buli kimu subya nno kitambulira ddala bulungi nnyo nze akuweereza yinza sula flexible ndi wano mu Uganda era nga nkwebazaako nnyo emirimu egy'enjawulo anteekamu ssente Sheikh Ashraf mukubire ku ssimu 07 0 1 7 6 3 1 genda akusomere ku dduwa mukwano gwange gwalemereddwa n'obulamu bw'ensi eno ebizibu bifuuse ebizibu agoba amajinni ebiteega ebitambo emizimu byonna misambwa Sheikh Ashraf abikolerako ddala bulungi nnyo gw'omwana alina by'asoma abaana twabazizayo ku masomero naye nga omwana wo mweraliikirira nti era obaana addamu n'asemba oba kuluna n'akolaakolako bulungi teweekwasa kati gende waseeka Ashrafu musomere ku ddwabo kimu kitereere akwata ebibbe akwata amalogo mukwano gwange gwayagala okuganga bizinensi ayagala okugendako ebweru oyagala kukomyawo omwagalwawo famire zaado bonkana olina by'otunda bibuliddwa akatale oyagala kuganga bizinensi temukwatagana mu famire n'ebirala bingi nnyo zaala abaana bakikula kimu ebyo nabikwasa Sheikh Ashraf tugenda kusigala kye kimu namba enjiddamu 07 0 1 7 6 3 1 vidiyo eyo nga wenjikuzanyidde yabaddewo oyo nabadde Rema Namakula yatiira akyali ne bawo mulungi Dr. Hamza Ssebunnya bannange ebeera z'omukwano naye bannaye Dr. Hamza ekintu kati kyatuuka ne kiggumira kubaka kati Rema yabadde ali mukola interview n'abaana ba TV awo Dr. Hamza n'asobola kubanga ja alingizaako alabye omukyala ali mu mbeera ki mukyala ali atya naye nga mukwano gwange buli kimu kyatambulidde ddala bulungi nnyo nze nakugamba nti ebiseera biri ebyasooka mu 2018 Dr. Hamza yali tannaba kunnyikira mu kintu kino ng'omukazi amwagala naye ng'oba omukazi amutya engeri omukazi gye yali gye yasangibwa nga celeb star kati naye kati Dr. Hamza yatuuka n'ategeera omukyala we ate era kyekiri kye nabagamba nti Dr. Hamza jana ebbanga lyanamala nga tannaba kutegeera Rema ajja funa okusomozebwa kw'amaanyi kubanga Rema ye ng'omuntu yalina ebintu by'ayagala mu bulamu bwe Rema ayagala nnyo okumutijjisa Rema ayagala nnyo okubeera first priority ekyo kye kyalema Edrisa Msuza Kenzo nga yeerowoozaako yekka Kenzo nga yeefaako yekka bwato Rema n'asobola okubanga ate amulemwa naye kati Hamza yatandise okutegeera Rema mu mbeera yonna kubanga emyaka giri emabega gyonna tubadde nga tulaba ku lunaku lw'abakyala lugwako nga Hamza talina kyatonedde Rema ne tulaba ku Mother's Day nayo neggwako nga tetulabye Hamza kyatonedde Rema ne kati emyaka gino esatu gye tukubye amabega okuvya ddala mu 2022, 2023, 2024 Dr. Hamza agenza akyusa emikolo ng'egyo egy'amaanyi egisusuuta omukyala Dr. Hamza abadde alaga nnyo nti Rema ye first priority era ng'amwetera ku birabo twala bakaawo ng'amwetedde ku zi teddy bear mulimu zi keeke zi chocolate then katwalabyeko ne ku lunaku lw'abadde lw'abakyala yabadde birthday ya Rema ng'akoze surprise eli lavish nga yamanyi ataddemu sente mpitirivu nnyo naayita egimu ku mikwano gya Rema Pastor Bugembi babaddewo mama wa Rema Halima Namakula ba Eva Namulondo abo tebabulawo ba B2C nabo tebabulawo n'emikwano emirala egya Rema gyabaddewo kati awo ne tulaba nti okay ekintu kati Dr. Hamza yakitegeera yamanya mukyala we kikyayagala n'ebimusanyusa so okusinzanga ku video ewoogirabye
ababadde wano mu kisaawe kya Ham ekipya ekyennakifubo kye baakaggulawo of recent wano ng'ennaku z'omwezi lubo June ebikujjuko byatambudde ddala bulungi nnyo. Dr. Hamza yabadde yo eri mu private wing ng'atudde mukyalo n'agenda n'aggulawo ekisaawe n'ayimba n'okuyimba n'ayimbira abantu ekintu ekyobuulyawo ekyabadde ky'amaanyi nnyo. Wadde nti wadde mu kuyimba twafunyemuku okusoomoozebwa nti ate Eddie Kenzo yagenze n'asookawo lema ku stage kale kugamba nibibanga byabadde sabotaged mu ngeri emu obendala naye abategesi b'ekivulu bamaze ne batereza embeera eyo omukolo ne gugenda maaso naye Lema teyagumaliriza oluvannyuma kuba nti Kenzo yabadde yakava ku stage ate Lema n'addako kati abata abawagezi ngaawo okimanya abawagezi ba Kenzo bakyalinamu luli lunugu Bantoni lwaki wakyawa kaana kambaata lwaki emusuuza wamulekawo n'ebirala so nebasobola okuba nga ate batandika provokinga Lema Lema wayimba kayimba kali akangonze ngonze uyateeka ekigambo ngonze ngawo batekawo Kenzo obikoze di ya Kenzo nifacho kutekawo ngonze bo batekawo Kenzo so Lema yalabinga pressure muitirideko omuzindalo nagusulawo natambula nabavira naye oboli yawe kintu kyabadde bulungi nnyo mukolo gwali gutambula ddala bulungi nnyo. Dr. Hamza yabadde ku escortinga awerekeddeko mukyala we kubakati yalinga personal assistant wa Lema nga brand Lema brand sio mchala but brand na bagamba kema baga account Dr. Hamza Ssebunya message jam yake ebiri obagumu kubanga Lema agenda celebrating miaka 10 nga jiwezeza music industry eno kati Dr. Hamza agenda tandika ku managing Lema na makula officially kubanga honorable Kayemba Solomon web commerce simbi alabika nga atagenda kubera bize mwako ogujja n'ekitundu gwetubuzayo gwakalulu ajja kubere yewaabwe bukoma nsimbi kati tulagira dalanga Dr. Hamza weye kwatira mu kintu kino nabanga amanagings omukyala kiba kijja kutambula kijja kutambula kubanga nakasente bajja ko bakakuba atinga tebate kamukanji wakati ezo zafuka brand bili Dr. Hamza kanne yafuka brand Lema namakula nayo brand kati mumbera yonna tebijja nnyo kumuwa taski za amaanyi tebijja kumuwa buzibu kubanga sente bweziri buli kimu ekyetaagisa bwe kiri ebivu ni wayagala kuboka tebikivu lwango kitaddenga mu serenate kiba tekigenda ku costinga nnyo just ofuna ufunyi bano banafa ba abachi aba fenon ne baso kubanga ati bakutekira tekira stage na buli kimu lihasozi no ofuna bano banafa ba maestro band ne mukora lihasozi buli kimu kitambula bulungi nnyo naye nge mbera bwete byatambudde Dr. Hamza yazze Lema wakati mu interview na mja na mchekingako ne tuluza nti obana yazze kuogera ke eri egwanga naye yamaliza tugamba I've just come to check on my baby to see oba ali fine ali mumbera nonji ningamba labo omukwano bannange era atali mulavu senguka ogende eyo etali bantu nenga bambi nze nganze abamu kuwabade bakora interview na kisanyukide na nakyagadde kubera nti mukyala otombera nyo distance oyina kumbera kunia kidoku sibya kubera eri ngo musajja ali eri ate gumukyala ali eno aina kubera kidoku brand zina kutambula bbiri obanna Uganda tulabikenga ate ekintu tukitambuze byale makenzo kenzo nga yefulambu ali bize omukazi namwe kubako omukazi namwe agala nga yeye wozambu nze ndi munaku Lema ya ino kumwagala ye yo kwagala kwe tekuina kulabika bwe kutyo mu public ebintu bya kisiru ebyo yensonga lwaki oboli yao Lema yatuka isiranga ekintu kimuzito yikonga laba yeyagala yekka omusajja gwayagala tamwagala nagezako kumuchusa kenza aganyi emikwano jatwalanga first priority fojo kutwala family oba mukazi we kale bine bigana then ye Dr. Hamza nalabika nga atayingiddeo kati ekintu akitegedde Lema mmanyi nti ye first priority nga tonalowooza ku kintu kirala kyonna mu public olina kusooka kulowooza ku Lema namakula mukyala we awo bajja kutambula era bajja kuwangaala nnyo emyaka n'emyaka kuba kati beetegedde ebbanga lyeri myaka nga mukaga gye bakamala sofa kubanga kuva mu 2018 19 22 mugumu 22 23 24 almost tugenda myaka musanvu tuli mwaka gwa musanvu nga tutambula
kiba kitegeza nti abantu abwe banga lyeryo betegedde era tebakyalina kutebakya tewakyaliwo mbeera yonna nti atona ajja kuchawa munne atona tategedde munne atona tategera munne yakitaliwo ku Eddie Kenzo kubanga Eddie Kenzo ne Rema befuna mwaka gwa 2015 naate mwaka gwa 2017 nga gugwako ne beegoba ne beekyawa kitegeza nti beeyagalako emyaka gyali ebiri n'ekitundu waddenga obufumbo bwabwe bw'omukwano gwabwe baguyinamu omwana mulamba Amal Ssebunnya Kiwalabye ne kakati wano Dr. Muzza ate kati amuyisizza wakati wabane Rema ne Kenzo wabange beeyagalira emyaka ebiri n'ekitundu nga Dr. Muzza Ssebunnya agenda mu musanvu kitegeeza nti ye perfect man Rema gwalina okuba naye obulamu bwe bwonna obusigadde obw'okunsi kale nze kinsanyusa okubala baba babiri era singa twalabyeko Rema yekanga ku kisaawo nga Rema yaliwo nga Dr. Muzza taliwo ebinawe byandibadde bibuuzo nekatengeri bali nti babadde babiri era buli kimu nga kitambula babiri awo omukwano gwabwe tukyagusabira era gugende mu maaso kuba kati ezo brandi bbiri tebalina kwawukana mu ngeri yonna bingi bibasoomooza era ng'omukwano we gubeera naye ate era bo bakitwala nti bali so strong love weri famire buli kimu kiri okke kati awo aboogezi naye boogera Dr. Muzza ne Rema bo bakyatambuza ekintu kyabwe kubanga mukama bo yabateekerateekera nti balina kubeera bonna kale sobola kusuka wano kwebazaako nnyo webaza webali kutwekuumirako wano ku Flex Media Official nkwagala nnyo era nkwagaliza ebirungi byonna sigenda kweyongerayo kankome wano wabula kankwagalize weekend kutambuliza ddala bulungi kubanga guno omwezi mupya tuli leero nakuzo mwezi tuli mu nnya kitegeeza twagutandisa ogw'omukaaga tutuuse mu makati g'omwaka biwa saba waliko 31st nga tuyingira omwaka nsubira nti nno bituuseemu oba otandisa okubirengerako watu naba kubirengera mukama Katonda musabe abikulengeze kale yenze sula flexible wangala nnyo nannyini nsi Saba Sajja Kabaka Ronald Kimira Mwenda Mutebi owokubiri mbere bulungi mweraba.